Kakati omukyalo ono yeddiranga ye era nga muzzukulu wa Kasujja e Busujja era nga ayagala kumanya kirooto kye kino. Ekirooto kye kino abuuziza nti kitegeeza ki okubeera ng'oli mu nnyanja wakati naye ng'olaba goonya zikwetoolodde, goonya ezo nga nkadde nnyo nga zadda goonya nga nkadde naye nga mulimu n'obuto naye ng'ate tezikolako bulabe era tezikuluma. Abuuza kitegeeza ki? Kubanga obubaka bwagambye nti nga yeetoolodde goonya mu nnyanja wakati, goonya nga nkadde nnyo, okitegedde? Naye abuuza kitegeeza ki? Ekirala era n'abuuza nti kitegeeza ki okuloota nga oli wakati mu misota naye nga tegikuluma, nga emisota gikwetoolodde wenna oli makkati gaagyo naye nga mingi nnyo. Kale mukyalo ono wangeye, mukyalo ono muzzukulu wa Kasujja e Busujja era nga mubengeye engeye Kabaka yagikkiramu nnyo nno nga bw'okiwulira. Era abengeye abasinga obungi babeera abamu bagaggawala, abamu tebagaggawala naye ng'ate era n'ababeera tebagaggawadde babeera babojjerera. Tegedde abengeye bano balina emize, abasinga babeera benzi. Tegedde abakazi b'engeye baba benzi, okitegedde? N'abaami baba benzi nnyo naye nga batera okubojjerera obusente. Abamu bagaggawala, abamu babeera bwe batyo, abamu babeera n'essente ntonotono. Ate n'omwavu ennyo era naye abeera tabulirirwa nnyo olw'ensonga nti mu kika ky'engeye singa Kabaka bulamu yali yeddira ebika twandibadde tugamba nti ekika kye ekikulu kyangeye, kubanga mu ngeye yakkiramu nnyo mu mannya mangi nnyo mu ngeri gy'abonyaabonyaamu ensi bw'aba ng'abanja. Ekitundutundu ekya Ssebunya bwa musota tebusalimbibwamu mbwa, kye kitundutundu eky'obukambwe ekikulaga obwa kitaka kya Nawansi mu kitundutundu eky'ettaka. Ssebunya bwa musota tebusalimbibwamu mbwa, teri agenda mu ttaka nadda, etagendwa dda oba etagendwa dda, ewagendebwa n'otadda, teri agendayo nadda. Ssebunya bwa musota tebusalimbibwamu mbwa, tasaaga bw'omulumba mu Bwakabaka bw'omugwako. Okitegedde? Ssebunya bwa musota kye kitundutundu ekya Ssenkaaba, okitegedde? Ssebunya bwa musota kakati ajja n'abeera erinnya ly'abangeye erya Ssebunya. Ne tujja tuba n'erinnya erya Kibirige. Erinnya lya Kibirige bulolota Kibirige ng'oli mu lubaale, kitundutundu kiba kyakweriggana nsonga ziba si nnyangu, oba ogenda kusembayo n'ekitoko oba ogenda kulwana nnyo okulabika nti otuukiriza ensonga nga bonoga nti tugenda kwekwata ebigo ne gundi oba ekigovumbya. Kye kitundutundu eky'erinnya erya Kibirige. Tulina ekitundutundu kya Nanfuka oba Ssenfuka. Kye kitundutundu mwe yakkira. Ekitundu ekyo kibonyaabonya nnyo abakyala ekya Mama Nanfuka, kibonyaabonya nnyo abakyala. Abamu babeera bakalu, abamu bwe babeera n'ekitundu ky'amazzi gabeera mayitirivu nnyo, abasajja nga babeetamwa. Omanyi abakyala abamu bagaagala naye ate tebalina pulaani ku kintu ekyo. Bwe gayitirira abasajja baba bakwetamwa. Teri musajja anywerera naawe ng'emifaliso omukera kugyanika, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kulina okuba n'ekintu nga kya kigero medium. So si kukiteeka ku higher level kye kintu ekisukkiridde. Obwo obugambo obwo obw'Oluzungu, akagambo nako nawulira jjo gundi ono nga yakoogera, nze sibimanyi kubanga twabeeranga mu kibiina. Nze oluusi nasanga ng'omusomesa afuluma, oluusi twaddanga eri mu miyembe bwe bityo, twabanga baddalu nnyo. Kale n'ebigambo ebimu by'Oluzungu saabimanya, katagambako higher level ogwe nawulira akoogera nange ne nkakwata nnyo. Ate ekintu bw'okiwanika ennyo ku higher level, waliwo ate bekitama. Waliwo bekitama, tosobola kubeeraawo nga buli budde ate obeera ng'abaana abafukka weewanika emifaliso wabweru biki. Kale gwali mu mbeera eyo esukkiridde, tujagala naye erina okubeera ng'eri mu medium. Kakati Mama Nanfuka abo abaluma nnyo mu ngeri y'okuyitiriza ebintu ebyo, ate n'engeri y'okubeera abatagenda mugga. Era Mama Nanfuka y'oyo, era n'obwa Ssenfuka bwebwo. Kati eryo erinnya ly'abangeye. Ne tujja tuba n'erinnya erya Nakakande. Erinnya lya Nakakande mu kitundutundu ekyo oba Kakande, kitundutundu kya ku ttale kya jjajjaffe Eddungu. Okitegedde? Omukyala waba takkaatirizza nsonga ezo ensi emulema. Omusajja waba tabuuliriddwa nga tatuuziddwa ku ttale eri kkojjaawe ensi emulema.
senga baba takutuziza bulunyo mu kitundu ekya Nakakande ne Kakande ensi ekulema akakande ebyame bitudde mu kakande ewa Nakakande okitegedde akati ne tujja tuba n'erinnya erya Jingo ne Najingo mwe muva ennyingo yingo za Kabaka nyingo Kabaka nga bono gamba nti madaala myaliriro okutegeera Kabaka oyina gena nga oyungirira ennyingo ku nnyingo ennyingo gy'obuuka Kabaka tatereera ennyingo zonna bw'ogenda oziyunga bye bitundu ebikola Kabaka ne bimujjuza Kabaka n'atuula ng'ateredde mu bulamuzi bwe obwa Ssewamala okitegedde kitundu kya Jingo ne Jingo ne Najingo tulina ekitundu kya Nalukenge ekitundu kya Nalukenge Kabaka yakkiramu mu Bwalukenge ne Nalukenge mu Bwalukenge wakati mu kubeera nti omuntu olina okuba akengera ewala alabira ebintu ewala oba omuntu omwekengeze omulubale olina okuba nga omuntu oli okenga nnyo ate olina okuba nga oli mwekengeze mulubale bw'otegendereza ensonga za lubale zikulema ate era lubale akulema okukuuma si buli muntu gw'olabye nti mukwano gwo si buli muntu gw'olabye nti akwagaliza ekyo olina okuba nga weekengera nnyo ate nga weekengera mu magezi ate olina okuba nga okengera wala kwe kulengera ewala tulina ekitundu kye tuyita ekya Nakkubulwa okitegedde Nakkubulwa erinnya erya Nakkubulwa kye kitundutundu mu kika ky'Abengeye mwotambulira ng'onoonya ennyo ensonga z'omuzimu gwa jjajjaawo naye nga zaakubula tulina ekitundutundu eky'erinnya erya Naggayi kye kitundutundu mwe Kabaka muyakkira oba Seggayi muyakkira okubeera nti tunyoomebwa mu kugayirira ensonga kitamula emirundi ebiri mu kwegayirira n'okukugaya okitegedde omuntu bw'atandika okutambuza ensonga asooka n'abonamu n'emyezi ng'ena nga abakulu bamupima bagamba nti ne bakitabwe bwe baali bajjajjabwe bwe baali tetumala gamuwa byaffe nga bamugaya baga kitaawe nga yalemererwa jjajjawe nga yalemererwa senga we yagezako ku nsonga zino zaamulema noono bw'ajja okuba kitundu kibeera basooka kukugaya naye bw'obalaga obunyiikivu ne baga nti mwattu gwe twali tugaya okitegedde nga okwegayirira kususse wegayirira nnyo waayo omutima gwo weewaddeyo kola buli kimu buli nsonga zonna okitegedde tulina ekitundu ekyakawooya ekitundu ekyakawooya kyekitundutundu erinnya eritudde mu bw'emirembe mu bw'eddembe kawooya nakawooya kitegedde era omuntu bw'otuuma omwana we erinnya Nakawooya erinnya eryo Nakawooya limuyambako nnyo ne bw'aba yalondebwa lubaale empewo zibaawo zimulera nnyo era buli lwafukamira erinnya lino lyaba atuddemu erya Kawooya limuyambako nnyo emirundi kumpi 95 ku buli 100% okitegedde Kawooya muyasinziira okubeera nti ensi emuwooyawooya oba afuna bamuwooyawooya okukakkanya ku busungu naye ebiseera bye yali atulya nnyo yali atusomba nnyo obusungu bwali bususse nga tasonyiwa tasaasira kale mu kika ky'Abengeye mwe mwava ekitundutundu ky'okumuwooyawooya era Abengeye be beetisse kumpi ebika byonna mu katuntundu ka Kabaka Bulamu kubanga mwe mwasinziira akatuntundu k'okuwooyawooya Kabaka Bulamu tulina ekitundu ekyakasule Kabaka agamba nti ye okumumanya olina kumusulira busulizi okitegedde era omuntu singa olota kasule ng'oli mu nsonga za lubaale oba toddaka era bakugamba nti ebyange byakunsulira olina kuntera lubirizi wansi olina kusula ku mpaama olina kubeerawo ebyange okubimanya ebyange essomero ebyange bubaka so obubaka n'essomero tolina kubeera ng'osinzira waka kyekitundu kya kasule ekitundu ky'Abengeye kitundu ekyamannya kumpi gonna Kabaka nga yagakkiramu tulina ekitundu ky'Akasujja kitegedde kyekitundu ky'Akasujja omulubaale yenna agenda okumanya nti ndiko lubaale okuva mu lubuto lwa nnyina omwana nga yalondebwa lubaale maama we aba taggwebwako musujja okitegedde omusujja omuntu ng'alwala nnyo omusujja buli budde kyekitundu bw'oba muzadde ng'olina omwana nga emisujja tegimuggwako waliwo okulwala okw'etteeka ti abantu balwala bulijjo ne bagenda mu malwaliro naye ate waliwo omwana nga ku kyalo omwana wo taggwebwako misujja buli budde omwana yalwadde omwana ayokya omwana omusujja gumulinnye ku bwongo tumututte mu ddwaliro biki nogenda ne bamujjanya bamutekamu ssenennyo n'okomayo waka era enkya nti omwana omusujja yasuza ayokya biki katumutegeko ekiwero omusujja ogwo waliwo omusujja gwa lubaale
ne bwogenda mu ddwaliro bagulaba malaria bamulaba okitegedde obadde okimanyi nti obulwadde bwonna buva ku kusuula nnono era obadde okimanyi nti obulwadde bwonna bwonna obuzungu obusinga obungi buva ku kusuula nnono obadde okimanyi nti omuntu yeewaddeyo n'asamira taddamu kulwala era taddamu kumanya nnyo mpiso taddamu kumanya nnyo gaweke obadde okimanyi nti ennyumba lubaale gy'abanja teggwamu baana bakuba mpiso na gaweke era tebaggwa mu malwaliro era buli ssente ze bakola zibeera ziggwera mu malwaliro era obadde okimanyi nti buli lwogenda mu ddwaliro olubaale ng'akubanja ng'oli mulwadde bwe bakkebera obulwadde babulaba obadde okimanyi nti bw'otereeza empewo okugenda mu ddwaliro kuba kitono kumpi mu mwaka olwalamu emirundi 2 obadde okimanyi nti lubaale oluvannyuma lw'okunyiiga amazzi yagateekamu obutwa enzizi emigga emyala ennyanja mutego buli wolaba amazzi mutego eri abo babanja bw'ogenda n'osenako n'onywako kimanyi nti olwala ofuna malaria ofuna typhoid okitegedde era bw'ogenda mu ddwaliro bamulaba obulwadde ne bufuuka buzungu ate bw'onooga eddagala egganda tebuwona kubanga lubaale kyateze aba akiteze ng'olina kwetambulira kwezuula okimanyi nti amazzi gonna bagateekamu obutwa abantu nga bayinaayina abantu beeyagalira mu nsi ate nga tebategedde bwakabaka bugiriko okimanyi nti amazzi gonna gateekebwamu obutwa gateekebwamu obuwuka era singa ensi yali ku nnono singa abantu banywa amazzi amabisi ng'edda obalio mu ddwaliro bakkuutira obutanywa amazzi mabisi buli mazzi gonywa gafumbe ojja kulwala typhoid ojja kulwala omusujja gwa malaria ojja kulwala enkaka lwaki bw'osamira amazzi g'osanga gonywa abantu tebategeera abantu tebalaba kintu kitono nnyo okutuula mu nsi ne weerowoozaako n'olowooza kooliri nonga naye ekituufu kyeki lwaki bw'otandika okusamira jjajja bw'ajja ku muntu akusaba busabi mazzi gali mu ensumbi tebikkibwako oluusi embuga erimu ensiri jjajja bw'ajja ku muntu akugamba nti amazzi gaffe tebagafumba otegeera wali otuddekaawo n'okirowoozaako bw'ofumba amazzi n'ogateeka mu nsumbi z'abakulu baganywa kati nno munnasayansi watasobolera kumanya byampewo tasobolera munnasayansi abiwakanya okitegedde bannasayansi bawakanyiza ddala ebintu by'empewo naye nga ate bituufu omuntu atasamidde oyinza okunywa amazzi amabisi era w'oganywerako ddwaliro malaria ensiri zakulumye ate biki obadde okimanyi nti abalubaala abasinga empewo tezibakkiriza kusula mu katimba ka nsiri abamu era nga bw'akasula mwaziira asula afa kyokka ate abalubaala abamu babusulamu okitegedde kuba mulimu lubaala ateeronda naye ate mulimu lubaala agaana ebyekizungu okitegedde lubaale n'osanga omuntu ng'aliko empewo n'asula mu katimba n'abuyaana n'aziira n'abulwa emirembe era okukakkana ng'akajjeeko ensiri ne zisula nga zimuluma kyokka nga talwala kyokka ate gwe lubaale gwabanye ensiri zikuluma nnya ne wayitawo ennaku 3 n'ogenda mu ddwaliro malaria biki ne bakkuutira gula akatimba biki toddamu kunywa mazzi mabisi empewo amazzi gaazo genda ku luzzi genda ku nnyanja kima amazzi leeta oteeke mu nsuwa wa abazzukulu banywe okitegedde kakati ki ekyaleeta endwadde ki ekyaleeta amalwaliro okubeera nga gajjudde obadde okimanyi okirowoozaako obulwadde bwa mukenenya abantu bangi nnyo bakunkumuse era obulwadde butambulira mu bantu era bakuga nti obulwadde buli mu bantu wegendereze toyendeguza toyagala ononooli mumale kwekebeza naye okimanyi nti abateekebeza bangi ate okimanyi nti abafa bangi era okimanyi nti omuntu okwegatta n'omukazi bandimaze kwekebeza mu kyuma naye ggwe bantu bameka boosanga beeyagala nga bamaze kwekebeza naye mu kyo obadde okimanyi nti obulwadde obwo bwaleetebwa obutalabika oluvannyuma lw'abantu okusobya ennyo mu nsi gamba ng'okwendeguza okwagala ononooli n'okuddira ebyamu okubyanika okuteeka obusolo kungulu abantu okwekubya ebifaananyi nga bali mu kwegatta ne babiweereza mu nsi yonna n'ebiraba okwendeguza okususse okwambala leegingi akasolo akaali kakwekebwa mu mbuga edda ne kabeera kungulu oli naakuyitako ng'ozimbiza akasolo kalinga balugu okitegedde omukazi omukulu n'osanga omukazi ali ne muwala we naye nga ayambadde leegingi akasolo mu maaso kanene kalinga ng'ekiraggu okitegedde kyokka ali ne muwala we ebyamedde ebyakwekebwanga mu mbugo ebuziizi ebyamu ebikusike abantu babyanika kungulu abantu bendeguza omuntu ne mu lukuubo ayagalirawo omusajja ne ku muti nga guli ku kkubo bantu beesimbawo nayagalirawo omusajja wonna omukwano kasita gubatemba abantu tebakyalina nsonyi okitegedde wadde okimanyi nti obulwadde bwa siriimu bwajjira mu kyasa naye ng'emabega busanzewo ebyasa by'endwadde waliwo ebyasa by'enziku waliwo ebyasa by'empanama
okitegedde byonna gwabanga musango nga bw'olira mu bitabo edda nti abantu baafunanga ebibonerezo okuva ewa Katonda. Ebibonerezo ebyo byajjanga biseera na biseera, byabanga mirembe. Kati obadde okimanyi nti era tulina emirembe gy'endwadde, tulina emirembe gy'enziku, tulina emirembe gy'empanama. Abaayita mu mpanama n'enziku bwe babanga bakyaliwo kati, abantu abakulu basobola okunyumiza enziku bwe yayisanga abantu oba empanama. Okitegedde akati wazzeewo omulembe gwa Mukenenya. Omulembe gwa Mukenenya bulwadde bwa butalabika, bulwadde kuva ew'omutonzi. Era omutonzi bw'anaaba asaasidde, abantu abasinga eddagala bajja kulifuna, kuba abasinga obungi abamu bagamba balirootako ebitundu naye tebannabadimalayo. Ffenna ab'empewo tuliinako ekitundu naye tetunnaba kulimalayo mu kuliroota. Era tetusobola kugaba eryo lye twakafunawo. Omusambwa gulina okuwa eddagala ne gukuwa enkozesa ne gukugamba wano bwoti ne bwoti, wano ebirungo bitambulayo biti ne bwe biti. Ne gigenda gituwaako miti mibale. Kijja kuva lumu gisonyiwe gireete ekisonyiwo mu nsi, luvannyuma lw'abantu abamu okwegayirira ennyo abamu n'okutegeera ennono. Okitegedde akati obulwadde bwa Mukenenya omuntu abeerako empewo n'ayenda kuno n'ayenda kuoli n'afumbirwako n'anoba n'ogenda omusanga omukebera nga mulamu. Okitegedde empewo zitunuulira omuntu alina Mukenenya ne zimulaba era ne zimukugaana, ne mwesaba omukwano ne gutabaawo. Abantu b'empewo tebamulaga kwana. Abantu b'empewo ate nga benda nnyo. Abantu b'empewo emisambwa gibenza nnyo, era abantu abasinga okukola obwenzi abasinga obungi baliko empewo ku mitwe. Okitegedde naye tebalwala. Kyokka tesigambye nti ab'empewo tebakwatibwa Mukenenya. Emisambwa gisobola okutunula mu kika kyewammwe nga bajjajjammwe bagijeemera okumala emirembe esatu. Kitammwe ne yeesiriwaza, nammwe abaana ne mwesiriwaza. Lw'ogenza okwenda ku mukazi n'ofuna obulwadde, abakulaba ne bagamba nti gundi oyo bulijjo alinyibwako n'empewo, n'ofa n'ovaawo. Kale n'ekintu kiri bwe kityo kyennyini. Osanga abantu abaliko empewo gwe mugende nga mubatunuulira eyo nga yayenda okuva ddi naye nga mulamu. Okitegedde nga mulamu, ne mubamalaya mwebali ng'aliko empewo nga mulamu naye ng'ayenza okuva ddi nga mulamu. Ate gwe lw'ogenzeeyo ng'ekika kyammwe kijeemu, lw'osanga omukazi alina Mukenenya, omusajja alina Mukenenya n'akusiiga obulwadde. Okitegedde singa obulwadde bwali butta buli muntu agenze ne yeegatta, singa ensi teriiwo, abantu balinako n'ebibakuuma. Okitegedde ne bwe weekebeza otya ng'obulwadde obwo bwakutta era bukutta. Okitegedde kale nno mu mbeera bwetyo akati mu kitundu kya Kasujja mu kika ky'Abengeye, omuntu yenna alwala omusujja kuva n'olwaliro kitegeere, omusujja ogwa buli budde, empewo ziba zikubanja. Okitegedde Kasujja kyekitundu kya Kasujja, Kabaka baba akubanja buli budde togwebwako kasujja, buli budde kweyanika mu kasana, kyekitundu kya Kasujja. Kale no Mbengeye n'amannya amalala mangi mu kika ky'Abengeye. Tuyina erinnya erya Senkandwa, tuyina erinnya Senkandwa, ndooza ne Nankandwa. Senkandwa kyekitundu ekitudde mu kikolo ky'eddagala ekiyitibwa olukandwa oba balukandudde akatundu ka ddungu. Senkandwa ke katundutundu Kabaka wakukandulira ku bibyo. Senkandwa oba wakujjira ku bibyo oba bufumbo biki, gwe n'olaba nti mukyawaganye n'omusajja naye nga waliwo omwoyo gukujja emmako omwo. Oyo n'agamba saagala kumanya, ne bamwegayira n'abooluganda lw'omusajja ne bagamba madaamu twakusiima, tomala gagenda otyo biki. Omukazi nga tabiraba nagangenda ate yagenze n'abonaabona. Kitundu eky'emyoyo nga gikubanja mwe gikkandulira ku ekyo ky'oliko ekyandibadde ekyamakulu ekyomugaso, oba onobye emmaka ga kikomera, oba onobye wa musajja wa bbeeyi, oba waliwo abantu abalekawo emirimu, abasuulawo emirimu n'alekawo omulimu naga nti nze omulimu nagusuulawo, naye nga waliwo ayinza okusuulawo omulimu ng'ategeera. Giba myoyo. Kale no mu mbeera eyo twegendeze. Kati omukyalo ono wange, mukyalo ono Nakawooya linnya eryo ddungi era oli wa bbeeyi, era wakati wono obanga otandise okutambuza ensonga zijja kwanguyira, mujja kubeeramu obulezi lwa linnya lyo, lijja kukwatirako, lijja kuyambako. Kabaka mituntundu kyo wadde ng'akubanja ne tatuulidde mu kitundu kya kukutta, tatuulidde mu kitundu kya kukutirimbula. Kazi b'empewo kaabe kawumpuli wadde empewo zikuluma nate zikuwambaatidde, zikuleze era zikukuzizza, zikutuusizza wooli, era tokeeranga enkyano nga empewo zange embi wadde ng'olina kusomozebwa mu bulamu bwo. Okitegedde Nakawooya
Kawooya. Akati agambye nti yaloose nga ali mu nnyanja yebulunguluddwa Ggoonya nnyingi enkadde n'ento. Ekitundu ky'ennyanja kitundu kya Lubaale Mukasa, abo baana b'Essese, baana ba Mukasa, ba Lubaale Mukasa, baana ba Wannema, baana ba Kiwanuka, buli basese bonna abaana abo balinako akakwate. Kitundu kya Ggoonya kitundu kya Mayanja. Mayanja yali amaze okukweyoleka Omulongo Mayanja omulina, kyokka Omulongo Mayanja oyo atambula emirundi esatu, atambulira mu nsolo ng'amangengo, kapa, embwa, empologoma, enkima. Okitegedde ekyo bwe bulongo bw'okulukalu obw'amayanja. Engo mulongo balongo bannambi ab'olubereberye nga balongo bonna tebannabaawo, kubanga engo ye mwana eyasooka okuzaalibwa nga ebisolo byonna tebinaba kubaawo. Nambi yasooka kuzaala ngo. Engo yengo enkulu ekulira obw'amayanja bwonna buli kyowulira nga bakyogerako nti mayanja. Engo yengo eyasooka okuzaalibwa omukyalo omukulu, maama w'ensi, maama Nambi. Okitegedde akati engo nejja yeyongibwako ekisolo ekiyitibwa empologoma. Bitambula bibiri era bye bitudde mu bulongo bw'olubereberye obutudde mu kitundu ky'amayanja. Era kabaka mu bwakabaka bulamu, kabaka mu bwakabaka bw'ensi bw'aba yeesumikira eddiba ly'engo libeera mu kifo waggulu, kubanga engo kyekisolo ekibereberye. Awo ne kuddako empologoma wansi, awo naye atula lumu ne bamuyita empologoma. Bye bisolo ebitudde ku bulongo obukulu. Era lubaale w'ebika ebyo bibiri, lubaale w'ekika ky'engo, lubaale w'ekika ky'empologoma tamala gakolwa buli musawo, tamala gayenjezebwa, tamala gatuuzibwa buli wamu, tamala gakwatibwamu buli omu. Ebiseera ebisinga obungi akwatibwamu bamanyi, ebiseera ebisinga obungi lubaale oyo yeeruka yekka, ebiseera ebisinga lubaale oyo yeewanga yekka, ebiseera ebisinga lubaale oyo atudde mu banna byewanga, ebiseera ebisinga lubaale oyo awabulwa bawabula omuzzukulu oyo kwaba atudde. Akati ekitundu kya Ggoonya kitundu ekitudde mu balongo b'Essese ab'oku mazzi mu kitundu eky'amayanja. Era nga mu bw'amayanja tulabamu Ggoonya, tulabamu ebyennyanja eby'omu mazzi gamba ebyennyanja ebineneko, tulabamu enfudu abo balongo ab'oku mazzi. Abalongo ab'oku mazzi mu kitundu ekyennyanja bagenda mu kitoogo oba mu lusaalu n'ogabulawo amagi n'ogabulawo amata, olw'okuba nti olusaalu lulinaanye olukalu, n'ogabulawo n'ekitundu ky'amayanja ow'oku lukalu n'ogabula ennyama waggulu. Ennyama eyo ebeera ya nsikya eriibwako mayanja atambulira mu ngo oba mu kkapa oba bwe bityo. Akati mu kitundu ekyo ekyolusaalu ogabula emirundi esatu. Ogabula abalongo bano abatambulira mu Ggoonya, abatambulira mu Ggoonya, abatambulira mu nfudu, kyekitundu ky'amagi n'amata. Ate ekitundu ky'akanyama kitundu kya Mulongo Mayanja ow'okulukalu, tambulira mu ngo n'ebisolo ebirala. Ekitundu eky'amagi n'amata tukirabiramu ekitundu eky'emigga. Tulina Omulongo Mayanja atambulira mu mugga ogukulukuta, amazzi agakulukuta gazaalibwa mukazi yakeera enkya n'afuna olubuto ku bbaawe, olubuto ne lumuluma ne lutuuka myezi 9. Bwe yali agenda mu ddwaliro okuzaala teyatuuka, yafukamize mu kkubo, amazzi ne gamuyitamu. Abo watandikira ekigambo omwana azaaliddwa Mayanja. Okitegedde Mayanja azaaliddwa lwaki? Nti omukazi bwe yazaala amazzi gayanjaala, awo ewava erinnya Mayanja. Gayanjaala, bwe gamala okwanjaala gakulukuta ne ganoonya akaserengeto ne gatambula. Era okuva olwo awo ne wabeerawo ensibuko y'omugga Mayanja. Kale Mayanja atambulira mu bw'amazzi, atambulira mu bw'omugga, atambulira mu bwa ensolo esangibwa mu nnyanja, atambulira mu nsolo esangibwa ku lukalu, kuviira ddala ku kitundu kya maama Nambi ku lubereberye nga bwe tukunnyonnyodde. Akati gwe alota Ggoonya, oyo Mulongo Mayanja abadde akweyolese. N'olwekyo singa obadde singa obadde mu matwale gammwe, obadde ojja keera nnyo ku makya ogende ewantu ewali amazzi, ogabulewo amata, ogabulewo amagi, ogabulewo amatu g'emmwanyi ana ng'oganjuluza bulungi, ogabulewo akanyama ako waggulu, obeere ng'ogabudde Mayanja mu bitundu byonna. Okitegedde. Era gwe nyabo owengeye wakati singa obeera ng'ofunye ekyogo nga kyakukunaaza, olyoke otambuze ensonga, wandibadde ofuna amazzi agakulukuta ag'omugga, n'ofuna amazzi g'oluzzi, n'ofuna amazzi g'ennyanja, ne bakunaaza ekyogo ekyo. Okitegedde nga kirimu n'olukandwa. Bwe kitabamu lukandwa kirina okubeeramu eddagala ekkulu erikulembedde nga lyakabbula. Naye ng'akabbula ako olina kukanaaba singa babeera bakunaaza ebyogo ebisooka nga 4 ebikwambulula nga birimu amazzi agakulukuta, ate oluvannyuma n'olwokunaaba ekyogo nga kirimu amazzi g'ennyanja, nga kirimu akabbula n'omwerula. Akati gwe nnyabo n'omala n'ogamba nti wagenze okulaba ng'ate olaba oli mu misota wakati emisota gikwetoolodde. Kyolina okumanya Lubaale yakulonda
oli mulonde wa Lubaale era gwe mukulu wa Lubaale era gwe ina entebe ya Lubaale mu nyumba ya kitammwe emisota kwetoloola emisota gyonna gitudde mu kitundu kya Lubaale ekivamu ebitundu ebingi nti omusota gumu gulimu eguliko emitwe 7 okitegedde nti Lubaale ali mu bingi bwe bagamba nti kalina ya kabaka kalina emyaliriro egyo girimu abasulamu mulimu rumuzi ezenjawulo buli mwaliro gwotukako ye government y'emisambwa akati okubeera wakati gwe musota gumu oguliko emitwe egyo gyonna emisota gyonna gyambadde ggwe era emisota egyo gyonna maanyi ga Lubaale emisota egyo gyonna gijja kutuka gikubuzeeko emirembe mu buli gongo owulira ebikutambula owulira toyina mirembe owulira teweeyagala emirimu gituke gikuggweeko okitegedde buli musota musambwa buli musota balongo buli musota mayembe buli musota bannaalongo buli musota balangira buli musota okitegedde balongo ab'enjawulo abawansi n'abawaggulu amayembe bannaalongo abana balongo ebisambwa balangira bakabaka biki byonna buli musota gwolabaawo wonna maanyi ga Lubaale so maanyi ga Lubaale ago gakwerazeeko nga gali wabweru okulaba nti emisota gikwetoolodde nga tegikuluma ng'oli makkati gaagyo gibadde gikulaga nti amaanyi gano gonna tutudde mu ggwe emmotoka ye Lubaale emmotoka etikka basaabaze emmotoka muntu era buli muntu alote emotoka okitegedde ngoba oluso ogivuga tonatuka kugitereza bulungi moloko ogivuga ekutwala myala moloko ogivuga olinya ku break tesiba biki emotoka yeggwe omutwe gwe emotoka omubiri gwe emotoka gwe tisabasaabaze gwe twala basaabaze bulolo tango ovuga emotoka ekutwala mu myala ebbali oba weesulise oba otambula mu ntambula enfu etali yeeyo oba otambula nenge kubo lyolina okutambulira muli kubuze emotoka egenda mu myala oluse emotoka ogivuga tesiba beba nabatambula ku basawo ne bamuwa ekibbo ne bamuwa kiri ne bamuwangira ejjembe n'aleeta buli kintu kyonna n'ateeka ewaka n'afuuka ng'omusawo omuganda buli kibamuwa kyaleeta n'atikka embuga ewaka ne ziba mpitirivu kitegedde kwe kulaba ng'ovuga emmotoka nga tesiba egenda kapaalo tesiba baba kugamba nti kwata mu buleeki ng'odduka nnyo sipeedi ng'odduka nnyo ofuuse kasenyanka osombola buli kimu ofuuse ensomba byuma kale no mu mbeera bw'etyo olina okwegendereza emisoto ogambye nti gibadde wakati nga tegikuluma emisoto okubeera nga tegikuluma Lubaale akulaga tuli mikwano gyo naye tubanye tuli mikwano gyo nati tuli babulabe emisota gyonna nga gyakulumye tosula kubanga obusago bwonna bwe weegatta bubeera bususse ku busago bw'omusota ogumu emisota gyonna ogirimu wakati naye nga tegikuluma naye ng'oli wakati gwe kabaka waagyo gwe kabaka w'emisota egyo gwe kabaka wa Lubaale oyo gwe kabaka w'emisambu egyo gwe kabaka w'amayembe ago gwe kabaka w'abalongo gwe kabaka w'abannaalongo gwe kabaka w'entebe eyo gwotudde mu ntebe eyammwe y'ekika okuva mu kika ky'Abengeye mu kasolya kajjajjammwe mu nnyumba ya kitammwe mu baganda bammwe bonna gwe kabaka gwe Nabagereka gwe Mukakabaka gwe nanyini ntebe eyo gwe mu Lubaale omukulu gw'oliko ebbala gwe mulonde ebintu byonna bitudde mu ggwe n'ebikugamba tetunaba kutuuka kubeera babulabe totulinda kubeera babulabe tusamire nga tukyaliko akaseko tusamire nga tukyakweyoleka tusamire nga tukyakweyoleka mu bulungi nga tukyateeseka naffe ng'okyasobola okuteesa naffe emisota egyo gya bulabe olunaku lwe giri kambuwala lwe girinyiiga ne gyegalula bwe giti omusota ogumu ne gukubojja olitandika okufuna endwadde omusota ogwokubiri ne gukubojja n'otona endwadde endala omusota ogwokusatu ne gukubojja n'otona endwadde endala paka ku musota ogusembayo togirinda kunyiiga gibadde gikulaga nti Lubaale kintu kya bulabe gibadde gikulaga nti Lubaale si wa muzannyo gibadde gikulaga nti Lubaale bw'aba yavuddeyo n'akweyoleka oyinza okudduka ne weepamira kitegedde era teri muntu mulamu ayinza kweyoleka misota egyo nga weegiri gyonna gimwetoolodde n'atapama mu mpale kale nekyo kye bakulaga mu birooto n'ozikuka nga tokiraba naye nga bamaze okukulaga nti tuli babulabe naye tetukulinaako buzibu tunoonye nga tukyasobola okubeera bazadde bo tunoonye nga tukyalina omukwano naawe tunoonye nga tukyateeseka naffe tetukulinaako buzibu tuli balungi tuli bazadde okitegedde gy'emisota egyo gikwetoolodde gwe kabaka waagyo ginoonye nga teginnaba kufuuka gya bulabe kansubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.